Anita Among yeegomba ba dikiteeta era ayagala nnyo okumuyita dikiteeta naye just fala bufala. Dictatorship tezannya etyo. Dictatorship ezannya tebiriiko. Weewaawo ebibaako. Dictatorship ezannya ayagala tayagala. Weewaawo abeera eyagala abeera ayagala. Dictatorship eringa nga kapa ng'ekutte emmese yaayo. Kapa ng'ekutte emmese yaayo eyinza okukulowoozesa nti teegirye. Ezannyiikiriza nzannyiikirize mu mbeera ya ayagala tayagala. Kaakati ono method gy'akozesa mu bwa dictatorship bwe kusiiga kifaananyi nti nze ndi dictator. Muŋŋendeko mpola nze ndi dictator Sseegombo bwe ŋŋamba kibeere kiba kigenda kubeera. So nga ate dictatorship yeeyolekera mu bubonero si mu bikolwa. Abo abatono ababeera bazudde obubonero be basobola okulaba ebikolwa ne bagamba eno siginikya ngimanyi gundi ye yakoze kino. Naye so si kufuuka asongwamu nnwe ku kyalo ku buli mbizzi ebuze nti oyo Amongi. Ng'ate olina ekirooto kye ekinene eky'okubeera omubbi w'essaza oba omubbi w'eggwanga nga Sobi. Kakati wano w'obbidde obubizzi bwo olina okukweka baleme kukuteebereza nti ye ggwe abbye obubizzi naye obuzibu ggwe bw'olina ne ku kyalo wasiiga ekifaananyi nti buli ekibuze oyo abeera Amongi lwa nsonga ye yazannya kimu. Bamutye era bamugendeko mpola kubanga ye Nnaabakambwe Anita Amongi Museveni oyo yatta nnyo abantu e Uganda naddala abaana ba Buganda naye nga kizibu nnyo okumuteebereza nti y'abasse lwa nsonga abaali baazuula obubonero kubanga ye dictatorship ye yagizannyiranga mu bubonero be baabanga abatono ate era nga kizibu okujja okukakasa abantu nti Museveni yasse Abel Kafumbe Mukasa Kangeze gwe yasiibye naye jjo ku mukolo nga bakola ki nga baseka. Kati dictatorship teggula yonna mulyango. Dictatorship teyina kwerambako nnyo nti oyo bw'omulaba kankanirawo omutima buli ekibula gambye ho oyo Amongi. Nedda, tezannya etyo. Sooka oyige bwe bazannya dictatorship era omanye nti dictatorship naddala ng'otandika butandisa olugendo lwo bagikwekera mu ddiba ddala tebagiteeka ku feesi esooka. Eyo erina kuba feesi y'emabega naye ng'omeekinga shuwa nti feesi eno esooka erina okuwolereza eyo ey'emabega n'ebanaaba giwaayirizza oba ne bw'onaaba okikoze naye ng'eno feesi eraga bampaayirizza. Kati ono yakulembeza feesi mbu ya bukambwe. Ye teyesimbwamu, ye tagambwako kubanga ayagala kusiiga ekifaananyi nti dikiteeta tebazannya batyo. Dikiteeta taba mu aggressive, weewaawo abeera. Dikiteeta yeetooloola ky'ayagala. Dikiteeta asobola n'okuyita ku ky'ayagala ng'emmese bwe ngigambye ng'enaalya kkapa yaayo. I mean nga kkapa bw'eggambye ng'enaalya emmese yaayo egyetooloola etyo egizannyiikirizisa n'emmese ndowooza n'ekuba ennanga nti ono yabivuddeko eby'okundya tuli mu kukola ki mu kuzannya buzannyi. Museveni oyo olowooza yasuula zi gavumenti mmeka? Naye ggwe olowooza nti kuva mu budde obwo yali talina kirooto kya kufuga? Naye yazannyiikiriza obuyinza nga n'abaliwo ba intellectual kizibu nnyo okukimanya nti Museveni ayagala kufuga ki Uganda. Ne muleeta Lule. Lule ne mumala okumuleeta n'ofuuka minisita wa defense, meeting egoba Lule nga wali osobola okufuuka n'oleetawo Binaayiisa. Ne tujja mu kulonda nga ye munafu asingamu era akulaga nti ye tayagala nnyo bwa pulezidenti afa kimu Democracy kubukala mu Uganda ne bagenda mu nsiko babbye obululu bwa Ssemwogerere. Ani anaafuga ng'ayanjula abo ba Yowashi Mayanja Nkangi Bakintu Musoke, naye nga ye yali ayagala okukola ki? Okufuga. Kati dictatorship bweti ekweka, teraga nnyo nti eyagala. Dictatorship teyiika ndusu. Dictatorship teraga nnyo maddu. Bw'etalaga nnyo maddu ejja na kukola ebintu baleme kukimanya nti yebikoze. Ggwe olowooza emitwalo gy'abantu 50 egyafiira mu nsiko e Luweero, Obote ye yagitta? Naye ono ayagala tayagala yattanga, naye nga tosobola kukimanya kuba teyakulaga ku bwagazi n'eddiba lye yeekwekamu. Nze njagala kimu, democracy, so sinze kufuga. Kyokka ne bwe yamala okukwata era teyakkutula lumu fuse. Ah, katutwaleyo emyaka wano 2 tutereeze, agibeere 5, kakkananga 10, tuli mwana, naye nga ayagala tayagala. Kati gwe ku mutendera ogusooka, kuba kati otandika butandisi, kuba enkola gy'okolamu ebintu kiraga oli muleevi. Otandika buki? Butandisi. Eno gy'otandikidde obutandikiza okugoba ebirooto byo ng'oli more aggressive, ng'oduma, ng'olaga nnyo okwagala, n'oyo yennyini akuliraanye akwanguyiza ebintu akutya, tolina kikumala, ate oyagala nnyo, ate oyolesa nnyo okwagala. Ate ekirala, gwe ofokasinga ku kimu, ffe tukuyita dictator oba okutusiigira ekifaananyi nti oli dictator, naye ng'ate amagezi go tegamanyi how to play dictatorship. Dictatorship obukambwe bwe busembayo. By the way, mu dictatorship skills, obukambwe kyekyokulwanyisa ekirina okusembayo. Ate gwe ayagala tukuyite dictator, obukambwe kyekyokulwanyisa kyokulembeza. Oyagala kubeera ki? Okusinziira ku kyoyagala okubeera, olowooza tonywedde amajaani ng'olubuto luto lujja kukulukuta? Olowooza tonywedde amajaani ng'olubuto luto lujja kukulukuta? Dictatorship tebagyetimba, dictatorship tebagyeramba. Buli aneesimbyeko mu muwambe, buli akoze bwati mu mukole bwati, n'oyo gw'olowooza nti gw'okolera ayongera okukutya obumalirivu bwo. Oyo alinga ono omwana omuyimbi Alien Skin, yeegomba okubeera mu mafiya era ayagala nnyo okukola ebyekimafiya, naye si mweteefuteefu kuyiga mafialism ekola etya. Mafialism, mafiya omulinnya n'ogenda nga togenderedde. Oyo osobola omulinnya n'ogenda nga togenderedde. Olinnya otya mu mafiya? Olinnya otya mu mafiya? Just oba weegomba beegombe. Kyova olaba mu buli kyokola oyagala tutusiigira ekifaananyi nti gwakikoze era tukutya nnyo, n'okuba abasawo, n'okuba abantu ku nguudo, n'okuba buli kimu mwagala okukiteeka ku kamera, n'oyambala gloves, n'okuba byonna oyagala kusiga ntiisa. Obubonero bwa mafiya bwe busiga entiisa, si bikolwa bye. Omuntu akuba abantu n'akwata ku kamera ng'abakuba tumuyite mafiya? Nedda, oyo abeera fala. Oyo abeera ki? Oyo abeera fala, taba mafiya. Kati ne dictator ayagala ye obwa dictator tubumuyite, tubumusiige nti yoyo yoyo bannange, yoyo yoyo bannange, abikozesa empaka ennyingi ezisusse, just tabeera. Aba ayagala tubimuyite buki buyisi, kuba aba ayagala kubyefuula, aba abyagala era ng'ayagala tukimuyite, era nga wulira yali yagadde okukibeera, naye tabeera. Aba fala bufala. Anet, just oli fala, oli fala, ozannya teweebaliridde, oduma wava mu FDC. Jjukira Dokita Besigye oyo alina abaana be be yali asindise munda mu system bagibigule, mbu nga gwe omu ku bo bakulaba. Era yensonga lwaki bakusika ne bakuleeta mu seeki we bakulengerera. Lwa nsonga Palamenti ebadde eyawukanye ku ekizekitiivu oba ku nrm. Ababaka tebakyaddukira wa Museveni kubajja mu bizibu oba kubayamba mu misango gy'obululu ne mu byenfuna baddukira wa Amongi. Palamenti erina ssente zeesaasaanya kati n'ekizekitiivu zeebatemanyiiko weewaawo nti kisoboka naye ono abadde yagikutulayo. Baba bakulaba ogenze Mmengo Mpuuga akututte mu mbeera y'ono ye musajja wange gw'onnonze owaddeyo ssente ffe nga palamenti ba nrm kyabazisonda kokasi yazisondako baba bakulaba kakati weebalirire oduma nnyo oyagala nnyo ne bwe waalibadde nga walina pulaani ezigenda ewala oba weerambye nnyo kubanga tomanyi kweka ki tomanyi kweka mpiki olowooza oli dikiteeta era weematiza bajjako just oli fala dikiteeta abanga puusi as kapa banga ekigayo ekyo kiba kiwemula eri mu nnimi zammwe musasire obanga kapa egonda naye nga lwogisibidde mu nnyumba mulwane lwomanya nti nene si ntono mu kifaananyi bulijjo kyogirabiramu lwomanya nti yabusagwa n'okusinga emisota emikambwe ate ggwe gy'osinga okutya kwekako ku mapeesa kwekako ku mapeesa otherwise ne zino campaign togenda zisukka Amapeesa ge nkugamba okwekeko si ga kutuusa birooto byo kubanga ffe tujja naye kati ga kukuuma bulamu bwo. Ovuga sipiidi, opapa n'ebimu ebikolebwa by'olowoozaako obulowooza n'olaba nga bikoleddwa olowooza ani abikolera olowooza lwaki abikwanguyiriza. Gw'omanyi kye kitegeeza amawulire okukuwandiikako obuwandiisi nti walemesezza abaagala okukuvuganya n'emmotoka z'amagye n'emmotoka za poliisi zasibyawo nga zeetala nga tezikkiriza bajja kukuvuganya Bukedea ku kifo ky'omubaka omukyala. Omanyi kye kitegeeza? Badikiteeta sometimes baneutralizinga. Nkiddamu, badikiteeta baneutralizinga. Baeliminatinga omaze kuggwamu maanyi. Tunula olabe oba Lwakasiisi tagenda. Tunula olabe oba Kano Monday tagenda. Kubanga bali already neutralized. Ebintu ebimu mu dictatorship babibazisa mitwe. Si busungu. Kambalageko, kambasiigire ekifaananyi kubanga ne poliisi zazze ne zisalako byonna kusiiga kifaananyi nti ho oyo tazannyirwako mukwano gwateebaliridde gwateesaasidde ate ne by'oyagala okunoga tebabinoga batyo. Omuyembe gw'oyagala okulya kuliko ennumba kati gwo tebagukola bati, zijja kukuluma, zijja kukuluma. Oyagala kubeera dictator, oyagala tukuyite dictator but you are not ready okusoma oba okutegeera how dictatorship operate. Ng'era omu ayagala okubeera mafia boss naye nga tetali willing kumanya bamafiya bakola batya apapapupapi eyambadde papapapa note kati ate oba fala akola ekyobujega n'oyagala tukimanye nti gwakikoze just oba fala nawe amongi alina ebirooto ebinene nga bw'obadde obirowooza nti obirina naye nga yeeyo method gy'okozesa oyagala buli omu akutye ffe tuyinza okukutya naye gy'ogenda bo batya oba gy'oyagala bo batya oba fala oba ogenda kuttibwa oba ogenda kuttibwa olina omululu mungi ate oli mumalirivu nnyo ate nga tolina magezi gamala kubaakinga bino so nga ate amagezi ge galina okukulembera bino bino birina kubeera mabega nkugambye bwe yali ayagala entebe yatandika ogirowoozaako mu gyankaaga. Kale tunnafuna na bwetwaze nti mulayini mwendi, naye yagituukako emirundi ng'agyetooloola. Kapa egoba emmese. Kati olulunkana nnyo, opapirira nnyo. Ekigenda okukuyamba ggwe kiri ekyo, era saba nnyo ffe tujje. Omanyi abantu abasinga bwe tubagamba nti tulwanirira mmwe, bo balowooleza mu bya sukaali simanya biki. Era olwanirira ani ggwe? Kiyenje yeekolera okujja kwa Ekiserense Kyagulanyi kuyamba oyo Amongi, kubanga Museveni okudda mu Namulondo oyo ku lisiti eyababeera eliminated kwali aduma ayagala nnyo ate takweka mpiki okumanya tamanyi we bazannya dictatorship. Toyinza kubeera mu senta ya ssente nga bw'ozibaddemu ng'okyeraliikirira bagenda okukusimbako. Toyinza kubeera mu senta ya ssente bw'etyo ng'okyeraliikirira nti oyinza n'obutawangula. Amaanyi n'obudde abimalidde ebusoga, abimalidde e Buganda nga gye balina okumulondera, tafuddeeyo. Oli mu ssenta ya ssente, oli ku Mmengo ogiwa ssente mbu misinde gya Kabaka ewa Mayiga, oba oli mu bba wa ssente ngoloza zaatuuka gye wali weegula. Ali mu Busoga alwanyisa Kadaaga, ayiwa ssente. Ali Kampala, ali mu bampuuga, ayiwa ssente. Tayimu etuuse, abantu bakubidde omulala engalo nti tebafunyeemu n'okuba nga mu kitundu kyabwe mwe muva sipiika. Sipiika weeraliikirira otya ku kyokudda? Meaning nti n'ekifo kye wafuna okufuna influences zo okweyongera waggulu nakyo kyakulema okukozesa, kuba waalisoose kulowooza kikuumira awo, kuba woolina okusinziira ogende ggwe gy'oyagala okugenda. Teri sipiika nga si mubaka wa paalamenti. Kati gwe bwoba olaba nga obwa sipiika bwali bukuyamba okuzannya empiki gyo, sente tewaali zitadde Busoga kulwanyisa Kadaaga ne Buganda okupika bampuuga, waalizzeeyo eBukediya. Naye okakasa nti n'ogenda ku ballot paper n'abantu bakuwangula nga sipiika waawa eyali awanguddwa mu kulonda, nti eyo ofiisi ekumala bumazi okuzimba amakanda ewammwe. Ono yagamala obudde ali Buganda, ali Busoga alwanyisa Kadaaga gy'ateeka ssente. Kati ate era akyayagala tumuyite omugezi mbu asobola okufuga naye ku Uganda, mbu mulayini mwali eyaba n'afuga ku Uganda, naye ng'ekifo ky'alina mwalina okusinziira okufuga ku Uganda ate akyerabidde, tayoyoseewo. Tukiyita kusuula ddamula. Just oli fala, Anet, oli fala. Asumaani Basaalirwa agudde mu njuki leero. Parliament okumala emyaka 7. Asumaani Basaalirwa nze sobola muwa kuwira mukumuwa kalulu olw'okubanga amaze emyaka 7 mu parliament, abwaine lunaku nga kampeyini etuuse n'emala eyayira okufa ku bantu ab'ebugiri. Ensonga ey'okubiri, Asumaani Basaalirwa ono akolagana n'abantu abafuukiire Uganda ebizibu. Sipiika wa Paliamenti Aneti Aneta Among baliira esente d'omuli ow'omusolo okudimala mu Uganda yona yona. Asumaani Basaalirwa baabisa eiteeka erya iPod obutawa atabaire mu iPod obutamuwa sente. Kyafuna Bobi Wine bamusondera busondera esente nga bamubinze mu sente da iPod bajadimuwa. Naye Asumaani Basaalirwa nkobereku iteeka kiri yadema mu parliament engaito omuntu okwambala engaito oba beret bakugeme bakutwale, omuntu wa wansi bamutwale mu bamutwale mu gundi ey'amagye. Naye Asumaani Baswalirwa nkobere iteeka kiri eyadema ngeri eteeka lyabita. Eiteeka eryokubiri eryokuwa ba komishona sente daliiko balyona lyabita ngezira kyademye. Asumaani Basaalirwa Bobi Wine, Asumaani Basaalirwa Okecho yali alijamu lyakalulu, aye Bobi Wine we yayida wano twamukubira campaign saano kibagemagana Asumaani Basaalirwa. Bano batuse okuva wali ku Hilton. Asumani Baswali nekuba kagaali donated by Asumani Baswali akazirayo. Ani abonaku ambulance ya Asumani Basalirwa? Ani abonaku tractor? Kyali kigendererwa Museveni okwagala okutta ekifaananyi ky'Abasoga, okugamba nti balina emyaka kwe bategeerera. Yamanya entegeera yaabwe nti esukkulumye nnyo ng'ate egattibwamu obuvumu. Yalina okubafuula nti buli kye boogera si kya nsonga agende mu baagala obbawaana. Omuganda akiri mingi. Abaganda babeera bageza omuganda oba omumazi ebibyo onaalyanga ebibyo onabbanga azira ongaza omuwaanyi kubanga yamanya abalabe balala abavumu era abagezi balala yalina kusooka kubavuma e Buganda n'okikola ekyo. Lwaki mumanyira abakulembeze Buganda beezimbye? Lwaki muvumanga abakulembeze Buganda beezimbye? Mbu ye Omuganda aswalira. Ne bw'oba olina obutakkaanya n'omuntu toyinza buleetaawo mu lujjudde, tolina kulabisa muntu mu lujjudde. Ate ye Omusoga kakira ka mbuzi n'amwatulira. Baalina okumutta ekifaananyi okumufuula atategeera waleme kuvaayo afaanana ng'ayogera nsonga. Abantu b'e Busoga. Big up younger man. Big up. Ekikyamu tebadduka kidduke. Ekikyamu bakyeŋŋanga. Mwe ababba ez'empeke ewammwe, abayisa amateeka agabasiba era abawamba abaana bammwe, abaana ba Buganda, nga Buganda mugibalya ku bantu mukaaga basatu. Buganda, Buganda, kati nga ba abantu ba Buganda temubafuddeeko era nga ne Buganda entuufu temugimanyi. Yenze. Nze Buganda ki? Entuufu. Ye ow'e Busoga agaye nedda. Eno ewaffe toyinaayo kaluluku. Maaso ku maaso nga tamugeyezza. Muganda kyalina obuvumu obwo. Ani ategeerera ku ana mu omunaana? Muve ku kuvuma kabiira z'abantu. Temwamanya yaleeta kiboozi ekyo kigendererwa kye kyali ki? Bw'oliyingira ennyo ebuziba, bw'olisima ennyo ebuziba. Abasoga ndowooza ye kabiira emu ku zisinga okutegeera, sinakindi nga yeekulembera. Gwe ate lwaki gye baakusongerako nti ye tategeera? Naggamba oyo takuba ŋŋoma n'ozina. Akugamba nti ŋŋenda eri kwata eno. Ekyo ky'avumye kifumiitirizeeko nnyo, onoonye ensonga lwaki akivumye.